Hey guys, Mugamba Mutia. Nasubiri nti muli bulungi. Ono kaliso liso. Musana mungi. Ya, ekindese leero, njagala tutambulemukko. Tugenda kulambula kibuga Kampala, streets ezimu. Tugenda kuva Shoprite Lugogo. Tugenda kuva e Nakawa. Tukiire ku Shoprite Lugogo. Tukozese bypass, bypass. Twambuke ekkolo ku airstrip. Tuve ekkolo ku airstrip. Tukiire ku John Bahia Road. Towards golf course. Tukwate Kyadondo Road. Yeah, that's for today. So join me on our road trip. Thank you. Thanks for subscribing. Thanks for liking the videos and subscribing. I love you all. Let's go.